Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nakuteba y'omu. Katono nnyo okujjukizaako kw'ebyo bye twalabako mu ssuula yaffe eyayita. Muwaanyi yali amaze okukisa omukono era ng'aserengese Kaganga ezzangwa gye batambulira ku mabega ng'obwato. Yali nnyiike na biwoobe mu nsi ya Buwaanyi era bwe ntyo ne mbeera nga ndi omu ku abo abaalondebwa okusima entaana gye nalowooza okuba nti yali nnene nnyo mu ntandikwa, naye oluvannyuma lw'okuziika ne ndaba ng'ate waali wagenda ettaka waali wasigadde nga watono ddala. Nali mmaze okuteebwa era bwe ntyo ne ndagira okubeera nga nzirayo mu maka gange olw'okuba ng'abantu kwabo abaabanga abalondeddwa okubeera nga basima entaana ya Muwaanyi baasasulwanga kuteebwa kuva mu busibe bwabwe. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula Muwaanyi amira empagama. Nzijukira bulungi omwezi gwali gwaka ekimpowooze ogwamulisa nnyeenya wansi w'omuti mu luggya mu kisaakaate. Bwe nava mu emu ku nnyumba ezaali wabbali awo ne nnengera omukazi eyeerimbisa ati ku muti akutte ku ttama. Ne ntandulula ebigere kasooba okumusemberera naye kyokka nga ntyamu. Mba nsigazaayo akabanga katono nnyo okumutuuka ne nnyimirira mwekkaanye. Namwetegereza. Yali muwala munene mumyufu omulungi omubalagavu. Omwana omuwala oyo ye yali Nyeenya. Bwe navumbulira ekyo wennyini, Nyeenya we yampitira nti, "Munaku!" Emmeeme yantyemuka, omutima ne guntujja ng'ogwaliko ekizimba. Namagaamaga nga n'okwasaamirira njasaamiridde ndaba obanga waaliwo omuntu atulaba. Naye tewaali. Nga nkyali mu kutangaalirira okwo, Nyeenya n'ambuuza nti, "Munaku, onneerabidde? Nze Nyeenya awo ow'edda yennyini." Nyeenya okwogera ebyo ng'avudde ku muti gwe yali yeesigamye azze mu bbanga. Eby'okuddamu byambula, wabula kye nakola kwe kuwa Nyeenya emikono gyange gyombi nga sirina na kigambo kyonna kye njogedde. Naye ye olw'okuba nga yali mugumu okunsinga kwe kuŋŋamba nti, "Munaku, oli mukovu nnyo mu mubiri naye okusinga onafuye mu birowoozo." Nze kwe kumuddamu nti, "Kale tuve mu kisaakaate tugende tusole eyo mu b'emikwano gye tuliva ne tudda ewaffe gwe munnange gy'otamanyi." Twatambula mpolampola okutuuka ebweru naye ekyatwewuunyisa kwe kusanga abantu enkumu nga batulinze era ng'abamu beebuuza oba nga twali tugenze. Ffe twalema okweronderawo gye twali tugenda okusula kubanga buli omu yatusaba tugende ewuwe gye tuba tusula. Bo baalaba tulemeddwa kwe kutulekera omusajja omukulu omu eyatusanyukira ennyo n'amalirira okutusuza. Enkeera tetwalinda budde kukaalaama nga tunyeegera kudda Kikoota. Kyazira kwesimba mu kkubo, ab'emikwano abaatulabanga ne bajja bunnambiro okutuyozaayoza. Bannaffe baatuwerekerera ddala okututuusa eka. Omuntu omwesigwa era omugumiikiriza yali amaliridde okulaba ennaku ku lwange yali Weera. Mu bantu abangi abasanyufu abaali bannindiridde kuba ndowooza baababuulira nti twali tujja, amaaso ga Weera n'omubiri gwe byayitamu nnyo. Olwaweta bwe tuti okutunula ku nju yange, amaaso gange ku ye kwe gaggukira. Bwe yalaba mumwenyedde naye n'amwenya ne yeesowolayo okujja okutusisinkana. Weera yakuzibwa bulungi. Bwe yatutuukako n'afukamira wansi n'andalamira n'aŋŋamba nti, "Munaku, obulamu bwange ne Nyeenya bwe bubwo." Tewali kirala kye yayogera. N'akwata Nyeenya ku mukono ne bayingira mu nju. Weera bwe yakola ekikolwa ekyo saasooka kumanya bukulu bwakyo, naye oluvannyuma nakitegeera nga yali endagaano gye twakola ffe ensatule eyali tekyayinza kujjululwa. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'omwenda era efundikira akatabo kaffe Nkoonoola Eŋŋoma. Okuviira ddala ku lunaku Nkoligo eyali Muwaanyi lwe yaziikibwa,
waayitawo ennaku 7 mulambirira ng'obuwaanyi bwonna bukyakungubaga. Ennaku endala 7 ezaddirira zaali zaakeetereekerero ka kulonda muwaanyi mulala ng'empisa bwe yali. Ensi yonna yajjula akayuuguumo, abantu abakulu ne batambula ng'emisana n'ekiro nga bagenda babuuliriza bannaabwe omuntu omutuufu yali asaanidde okulya obwamuwaanyi. Naye baakolanga batyo nga bamanyi nti omuntu yabanga Katikkiro ye yateranga okulya obwamuwaanyi bwe yabanga taliiko bbala ddene bbi mu bikolwa bye. Newankubadde nga nali kyenzije nve mu kkomera nzenna nkozze, abakungu tebaŋŋanya kutuula waka mu kasali kaako. Luli mu kulambula namala emyezi 2 ate nga saasobola kutuuka buli wantu, naye ku lw'okulonda muwaanyi ennaku 7 zokka natalaaga obuwaanyi bwonna. Neewuunya nnyo okulaba ng'abantu baali bammanyi nnyo era ng'abasinga banjogerako birungi byereere. Okusooka, nze ebigambo eby'okuddayo okweraga mu bantu abangi nali mbiggyeemu enta, anti nga namala dda okuswala gwenze yakola ekintu ekyali kitakolwangako mu buwaanyi bwonna. Naye nze bye nalowoozanga byali byange, ne bali nga bali ku byabwe. Waaliwo amaka agamu agaali ag'abantu abakulu ddala we twasanga banjogerako. Singa nno baali banjogerako bibi bandirabye. Obudde bwali bukuniridde ddala. Omwami ne mukyala we baali batudde ku lubalaza lw'enju yaabwe. Omusajja kwe kugamba mukazi we nti, "Owange zaawukanya." Ko mukazi we nti, Ko bba nti, "Ogamba omuvubuka eyava mu nsi ye Bubebbere tebandimulonda okuba Katikkiro." Ko omukazi nti, "Munnange, okinzigya mu kamwa. Luli nakuleka ng'ogadaddeko mu ddiiro male ngende ewa Lwazi, ssebo nasanga abaayo ebigambo eby'obwakatikkiro okuliibwa omuvubuka oyo bye baliko." Bwe twawulira ebyo ne muvubuka munnange bwe twali tulembalemba akawungeezi ne tuyimirira tuwulire gye byali bigenda okukkira. Omusajja ate kwe kuddamu nti, "Munnange nno tekikyewuunyisa okuwulira ng'omuvubuka oyo akoonoola eŋŋoma. Abantu bangi nga nange mwendi bamwogerako birungi byereere." Omukazi n'ayongera nti, "Yoba kyekyamugisa ne mu kkomera. Munaku musajja w'amagezi, mpulira bamutenda." Twalaba emboozi tekoma ate nga tuyimiridde na ku luguudo, koffe ebyo binaatumala nga tugenda makubo gaffe. Nze nali nkyewuunya okulaba ng'abantu abasinga baali boogera nnyo ku Katikkiro okusinga muwaanyi, kozzi bo baali bamaze dda okumanya eyali agenda okuba muwaanyi. Olunaku olw'omunaana lwe lwali nsalessale, essaawa okuwera 3 ez'enkya ng'abakungu n'abaami bonna baatudde dda mu bifo byabwe mu lukiiko. Nze mu kiseera ekyo nali ntudde bweru mu bantu abangi ennyo abaali bazze okulaba nga muwaanyi omuggya bw'alondebwa. Tuba tuli awo n'abasajja abakulu tusiriikiridde, twagenda okulaba ng'omusirikale ajja abuuliriza nti, "Munaku ali ludda wa?" Nagenda okulaba ng'abantu bankyukira bansongamu ennwe. Omusirikale olwantuukako n'ambuuza nti, "Ssebo, gwe Munaku?" Ko nze nti, "Ye ssebo." Olwo nga n'okusituka nasituse dda, ng'omusirikale antegeeza nga bwe baali banneetaaga mu lukiiko. Natambula butambuzi ne bannange saalina kye mbagamba nga ŋŋenda, naye kyokka nga ntidde, anti ssekawuka kaali kakulumye. Olwayingira, omusirikale omusajja omukulu ekiwalaata gwe kyali kimazeewo okumpi omutwe gwonna n'asituka n'ayatula muzira eyali Katikkiro nti yali alondeddwa okuba muwaanyi. Abantu bonna ne basituka ate ne basitama okukuba ettaka. Ate nga bonna bazzeeyo mu bifo byabwe, omusajja oli n'ayatula Ngabo eyali omusigire wa Katikkiro nti yali alondeddwa okuba Katikkiro. Ebibatu ku ttaka pwa. Tewaayita kaseera nagenda okuwulira ng'omusajja atyemudde nti, "Munaku yalondeddwa okuba omubeezi wa Katikkiro." Mukama wange, olukiiko lwajjula akabuguumiriro
n'okuleekaanira waggulu nti, "Munaku asaanidde, musajja w'amagezi, tumusiimye." Okulonda olwaggwa ne tufuluma okugenda mu nju zaffe ez'emirimu. Nagenda okujja omutwe binti mu kisasi ky'enju ng'abantu banteeze buteezi era bantwalira waggulu okuntuusa mu nju y'obusigire. Nga ntuuse, omukungu gwe bampa okunnyingiza enju yantegeeza nti ebintu byonna ebyali mu nju byali byange kubanga omusigire ye yali amaze okugenda mu nju y'Obwakatikkiro ku lunaku lwennyini Katikkiro lwe yagenda okukuuma obwamuwaanyi. Obudde bwali buwungeera, nnyeenya omwagalwa ne Weera ow'omukwano ne batuuka. Baasanga mbalindiridde kubanga nagaana okuyingira mu bisenge by'enju nga tebaliiwo. Ebigambo bye nasuubiza nnyeenya bwe twali nga twawukana ne bituukirira. Okwagala kwa Weera, okubonaabona kwe ku lwange n'okugumiikiriza ne nzikiriza okubisasulira. Mpuliriza omulungi, nnyongera okukwebaza okubanga tutambudde ffenna kannabwala okuviira ddala gye twatandikira. Twasimbulira mu katabo akali kamanyiddwa nga Ssanyu Teribeerera, era emboozi yaffe eno gye yaviira ddala mwana mulenzi Munaku ne mwana muwala Nyeenya nga badduka ekibabu oba ekibambulira ekyagwawo ku kyalo kyabwe eky'Ebubebbere. Tufundikiridde mu Nnakuteba y'omu ng'obutabo buno bombi bwawandiikibwa mukadde waffe Solomon Mpalanyi era nga osobola okubufuna ku Angelina Bookshop ku Mukwano Arcade. Nzikiriza tujja kubeera nga tuyingirawo n'akatabo kaffe akapya kensuubira nti nako kajja kuba kanyuvu gw'ate owaaye emboozi tebankadde akuume atakumira mpeera.